Umwami ono ayogedde ku kigambo ky'Abayindi. Kituufu, Idi Amin yagoba Abayindi. Naye waliwo abantu abasinga ndowooza, sijjaga nti abasinga kubanga nze nkimanyi nakijja mu horse's mouth yennyini. Mukyala Madivani, who happens to be a friend of mine. Mukyala Madivani yennyini yangamba. Idi Amin yamuyita mu State House. Ngolo, Giant Madivani amaze okufa. Ate bannange mukkirize, omukyala oyo yali alimu emmunye. Tetulabe nga bwe bagamba entuula okufuuka nakati oba whatever. Omukyala oyo yalimu emmunye. Idi Amin n'amuyita mu State House. N'amugamba kakati bala afudde. Ate okyalimu emmunye. Ate nze ngezaako okugatta abantu bonna aba Uganda. Namwe Abayindi. Kakati ninayo omukazi omusoga, nina Omuganda, nina owewaffe West Nile. Namwe njagala mbeeremu naawe, obeere mukazi wange. Mukyala Madivani n'amugamba nti ssebo mukkaaki eyaffe ti balo bw'afa toddayo kufumbirwa. N'agayinza ate nga nze kamala byonna wano ne nkugamba n'ogaana. Kyekyanyiiza Idi Amin n'agamba nti mutusosola mulange. Oŋŋaanye kubanga ndi muddugavu. Naye ne yeekwasa ekigambo ky'ekonome n'alyoka afuumuula Abayindi bonna n'abagoba ku ttaka ly'ensi yaffe. Ekyo nkyogedde omulundi ogusoose kasookedde mukyala Madivani akimbuulira mu 1979. Kaakati. Njagadde okutangaza ebyo mu bitegeere. Bannange, ebigambo nga bigayigaye. Idi Amin ensonga yali teyinawe yeekuusiza ku ekonome ya Uganda yali ya mukyala. Ago ge mazima agafa aga DP. Wo. Kakati omukyala oyo akyaliyo mulamu? Gyali naye akaddiye. Aliwa. Nkakasa gyali ekakira. Mu Uganda omu? Naye balina amaka Nairobi, balina amaka wano Philadelphia. Ataga age Philadelphia nalinga suzeemu nga manyi. Kati ajjatya y'omutaliza ate abalala ne bagenda nga yeye yavaako kalunsambulira. Bonna baagobwa ne bajja kati bamadivani ne bajja basenga wano e Philadelphia. Naye nga balina n'ennyumba e Nairobi. Ludda lw'egindi eno bayitayo batyo. Luto gy'alina amaka bayitayo batya mu kigagga eyo. Anyway, Karen. Ennyumba yaabwe eriraanidde ddala National Park era nayo nali ngibaddemu n'endyamu n'emmere. N'olwekyo soogera byanjwanjwa. Naye baabagoba nabo ne badduka ne bajja wane Philadelphia.